God High School, ya somero ya secondary, ya O, ne elevo, ya Zimbi wa kumusinji, wokutia katonda, katu somesa day ne boarding, elanga tuline bisulo, ebyo mulembe, tulinaba somesa aba kugu, abete gefu, wakusomesa aba ana, umisomo jo nature arts, ne sciences, tuina computer lab, science lab, echisawe cho mulembe, okukosane clubs, eze inja ulo, omuli omupira, okuduka, okubaka, ne MDD, okusomesa kwafe kuli kumutindo gwansi yonna. Tuina clinic, elanga mulimu omusawo omukugu, omutende kwa obulungi. Tusangibwa Seta Bajo, kilomita mune chitundu, nga wakava ku Jinja Road, mu trading center ye Chigunga. Okuandisa abana kugenda maso, tukubire ku simu zino.